Anatera kitalo nnyo kitalo ddala amawulire agaliwo natera mawulire siga sanyu wabula mawulire gannaku okusaako n'okunyolwa okusinziira natera ku kyengendo kubanga nkutegeeza kitalo ddala omwami amanyikiddwa nga Keti Promotion omwami amanyikiddwa nga Keti Promotions afiridwa mukyala we oba gwe twandiise nga main wife we abadde amufumbira etooke waka oba mukyala we mama w'abaana be ewaka kitalo nnyo kitalo ddala kanyongera okubanga nkutegeeza enteekateeka nga bwe ziri ate era nga bwe bitambula sayidi eyo jjukira nti tutewamu ssente banaffe aba biva organic nga bano bajjanjaba endwadde zonna mu ngeri eya habo ate ng'ebintu ebibeera nakyo tebirina side effect yonna bakubire ku ssimu 075-26-2-247 basangiwa ku access building ku lubaga batuukawo oba nga bakubirako ofuna obujjanjabi nateera wamu ne banaffe aba je events nga bano bakwata emikolo video coverage music video cinematography live streaming bintu bingi ebyekuusa ku video wamu n'okuba ebifaananyi ate ebiri ku mutindo gw'ensi yonna bakubire ku ssimu ya MTN 077-58-50-658 wamu ne Airtel 070-81-08-054 omwami amanyikiddwa nga Haj Musa Kavuma abangi bamanyi nga Keti Promotions ekituufu essaawa zino tali mu mbeera nnungi oluvannyuma lw'okufiirwako mukyala we ono gw'abadde amaze naye ebbanga eriwererako ddala yafudde ekiro ekikeesezza olunaku olwaleero wakati w'essaawa etano actually twafunidde okwongera okumanya oba amawulire we gagendedde ddala okusaasaana ku mitimbagano okusaako n'okwongera okufuna information saawa ttaano saawa mukaaga obudde obw'ekiro omwami ono abasinga mumumanyi era nga mumuwulira ategekanya ebivulu ebyabayimbi era nga yono yasinga okubaako olwangoozi ku kivulu kya weninwagi ekyalimu okubanga kyatundibwa okuva mu Swanks Avenue Keti Promotions era yali mu kivulu kya mwana muwala Martha Mukisa ekigenda okuba ena kuzomwezi nga 12 omwezi guno gwennyininnyini kitalo nnyo tusubire abayimbi bangi okubanga bajja genda maaso babe ng'ateera bamuziikirako omukyala we bajja genda maaso okubanga bamuziikirako omukyala we okusinziira nti abadde mukwano gw'abayimbi bangi nnyo ateera y'omu ku bantu abakutte ku bayimbi mu kutegeka ebivulu okusako n'okupromotinga music industry ya Uganda era be bamu ku basajja aba business abasinga okuba ne ssente mu ggwanga Uganda omukyala we tufunidde amawulire gano essaawa zino nga mazo okutwalibwa mu kyalo wabula ngenda kuba nnyongera okuwa deep information about family ye okusaako n'amannya ga mukyala mu bujjuvu okusinziira nti information tinaba kufuluma ey'amannya ge okusaako n'ebimukwatako n'ekifaananyi ogenda kuba ng'ateera okifuna wabula nateera twongera ateera okukubagiza family eyo n'okwongera okusaba Mukama Katonda agigumye okusinziira ku ebyo bayitamu okusaako n'embeera gye bawulira essaawa zino kitalo nnyo kitalo ddala mukyala wa Keti events oba Keti Promotions bambi avudde mbulamu bw'ensi eno weyongera okwekuumira ku mukutu ebirala tugenda kuba tubikuba mu bujjuvu.